Okuva essuula 37 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Bezaleeri n'akola essanduuko ey'omuti gwa siita, obuwanvu bwayo bwali emikono ebiri n'ekitundu, n'obugazi bwayo omukono gumu n'ekitundu, n'obugulumivu bwayo omukono gumu n'ekitundu. N'agibikkako zaabu ennungi munda ne kungulu, n'agikolera engule eya zaabu okugyetooloola. N'agifumbira empeta nnya eza zaabu mu magulu gaayo ana, empeta bbiri ku lubiriizi lwayo olumu n'empeta bbiri ku lubiriizi lwayo olulala. N'akola emisituliro egy'omuti gwa siita n'agibikkako zaabu. N'ayingiza emisituliro ku mpeta ku mbiriizi ez'oku ssanduuko okusitula essanduuko. N'akola entebe ey'okusaasira eya zaabu ennungi, obuwanvu bwayo emikono ebiri n'ekitundu, n'obugazi bwayo omukono gumu n'ekitundu. N'akola bakerubi babiri aba zaabu, omuweesi n'abateekako ku nsonda zombi ez'entebe ey'okusaasira, kerubi omu ku nsonda emu ne kerubi omu ku nsonda endala. Yakola bakerubi mu kitundu eky'entebe ey'okusaasira ku nsonda zaayo ebbiri. Ne bakerubi baagolola ebiwaawaatiro byabwe waggulu nga bayanjaaza ku ntebe ey'okusaasira ebiwaawaatiro byabwe nga batunuuliganye, amaaso ga bakerubi gaatunuulira entebe ey'okusaasira. N'akola emmeeza ey'omuti gwa siita, obuwanvu bwayo emikono ebiri, n'obugazi bwayo omukono gumu, n'obugulumivu bwayo omukono gumu n'ekitundu, n'agibikkako zaabu ennungi, n'agikolako engule eya zaabu okwetooloola. N'agikolako olukugiro olw'oluta okwetooloola, n'alukolera olukugiro olw'engule eya zaabu okwetooloola. N'agifumbira empeta nnya eza zaabu, n'ateeka empeta ku nsonda ennya eziri ku magulu gaayo ana. Kumpi n'olukugiro empeta we zaali, ebifo eby'emisituliro gisitulenga emmeeza. N'akola emisituliro egy'omuti gwa siita, n'agibikkako zaabu okusitulanga emmeeza. N'akola ebintu ebyabeeranga ku mmeeza ne zaabu ennungi, essowaani zaayo n'ebbakuli zaayo eby'okuteekamu ebyakaloosa, n'ensuwa zaayo, n'ensumbi zaayo eby'okuttuluza. N'akola ekikondo ekya zaabu ennungi, entobo yaakyo n'omukonda gwakyo. Ebikompe byakyo n'emitwe gyakyo n'ebimuli byakyo byali bya zaabu emu nakyo. Era amatabi mukaaga gaava ku mbiriizi zaakyo, amatabi asatu ag'ekikondo gaava ku lubiriizi lwakyo olumu, n'amatabi asatu ag'ekikondo gaava ku lubiriizi lwakyo olwokubiri. Ebikompe bisatu ebifaanana ng'ebimuli bya kaluwa ku ttabi limu, omutwe gw'ekimuli, n'ebikompe bisatu ebifaanana ng'ebimuli bya kaluwa ku ttabi eryokubiri, omutwe n'ekimuli, bwe kityo mu matabi mukaaga agaava ku kikondo. Ne mu kikondo mwalimu ebikompe bina ebifaanana ng'ebimuli bya kaluwa, emitwe gyabyo n'ebimuli byabyo, n'omutwe wansi w'amatabi abiri aga zaabu emu nagwo, mu matabi omukaaga agaabivaako. Emitwe gyabyo n'amatabi gaabyo byali bya zaabu emu nakyo. Kyonna kyali mulimu muweese gumu ogwa zaabu ennungi. N'akola eby'ettabaaza byakyo omusanvu, ne makansi waakyo, n'essowaani zaakyo ez'ebisiriiza, ne zaabu ennungi. N'akikola ne ttalanta eya zaabu ennungi n'ebintu byakyo byonna. N'akola ekyoto eky'okwoterezangako obubaane eky'omuti gwa siita, obuwanvu bwakyo bwali omukono, n'obugazi bwakyo omukono, okwenkanankana enjuyi zonna, n'obugulumivu bwakyo bwali emikono ebiri. Amayembe gaakyo gaali ga muti gumu nakyo. N'akibikkako zaabu ennungi waggulu waakyo n'enjuyi zaakyo okwetooloola, n'amayembe gaakyo n'akikolako engule eya zaabu okwetooloola. N'akikolako empeta bbiri eza zaabu wansi w'engule yaakyo, mu mbiriizi zaakyo zombi, ku njuyi zaakyo zombi, okuba ebifo eby'emisituliro okukisitulirangako. N'akola emisituliro n'omuti gwa siita n'agibikkako zaabu. N'akola amafuta amatukuvu ag'okufukangako n'obubaane obulongoofu obw'eby'akaloosa akalungi, ng'amagezi ag'omukozi omugavu bwe gali.